okujja kwabe kidide Paul Muvanezo okwekubira enduulu gye bali nga yagala bayingire mu nsonga ye asobole okufuna obwenkanya. Kitegereke ssente gabaddewo olukiiko lwategekeddwa okuliza enjuyi zombi. Kyokka kibabuuseeko ate okusanga ng'oludda lw'abatuuze lwesambye olukiiko nga waliwo ssentebe yekka ekyongedde okutabula RDC Sharon Akunda. Kye bakoze tekibadde kirungi nnyo. Ate chairman LC1 yatugamba nti abantu baze ne bagenda. Riyale, RDC akuyisa ali mu kubajja. Mbadde in touch nabo nga nkuba mmanya nti so ng'ogamba otya nti abantu bagenze. Kiraga butali. Tekiraga mpisa nungi. So next time bwe tuba nga tubayise muweereze ofiisi ezaffe ekitiibwa. Muvanezi abulidde abakungu ku ngeri gye yafunamu ekifo kino kyagambye nti yakifuna mu makubo matuufu wabula nga yeewuunyiza abantu okumugaana okwelula empenda ze. Obuzibu nafuna obuzibu ku ttaka lye nagula ku famire y'omugenzi Yohana Kizito era ndiinako n'ekyapa kiri mu manya gange era ne kooti woda nagifuna emaze omwaka mulamba nga tekola nga baagigaana okukola okuteekebwa mu nkola bebatabanyi ba mukulu Ssenyonga Perezi. Ssentebe w'ekyalo kino George Lukwago ayogedde bwate ku nsonga eno. Mbeera ku ttaka lino abatuuzi balina endowooza okusinziira ku bintu bye bawulira nti oli bwagula ettaka akunkubuza abebibanja abaliko kati bw'abantu abatuuzi bweraliikirivu bwe balina ate ng'ekintu ekyo kusooka mu 2011 bwe yagambira nti aguze ettaka lino abatuuzi abaaliko abalala baagira ki baagenda kakati ffe abasigaddeko tuli awo naffe tetumanyi. Kamisoma Baganika alaze okunyolwa olw'embeera eno ng'abulidde ssentebe nga woofiisi ya Pulezidenti bw'eyingidde mu nsonga zino okusobola okufuna obwenkanya. Ensonga eno ne ofiisi ya Pulezidenti yagitutenga nga nkulu era kati nze nange okuyingira wano tusose kutuula ne minisita wa Pulezidenti era kati ali eri amanyi nti kati ensonga twatudde dda kintu kigenda kuggwa kale bategeeza ensonga eyo next time bwe bawulira amaloboozi ago gabatuuseeko Disani Mutyaba yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.